omuntu akwata ekyokubiri mu kalulu agende nga buterevu mu parliament abeere nga yakulira oluvuganya gavumenti akumeekuma abo abali kuludda oluvuganya gavumenti era obubaka obwo yazzeemu era n'abuwa mu mbeera ey'ennongosereza ezijja n'agakyandibadde nga kikulu nga teweetaagisa na kulonda naye akwata ekyokubiri ayingire parliament akumeekuma abo abali ku ludda lwe. Ebirowoozo bino obyogerako ki? Akalulu ka 26 nga kawedde ebibiina ke kalulu ke byasooka okwetabamu bino byetukubaganyako ebirowoozo byajja mu ddiiro. Omugenzi Sam Kalega Njuba n'agamba nti ye kalekulire obubaka bwa parliament obwa Kyadondo East, Dr. Besigye yesimbewo asobole okugenda mu parliament abeere leader of opposition. Dr. Besigye n'amugamba ye tayagala bya leader of opposition, yali yesimbye kuba president teka kulwanira bwa president. Mu Uganda tutambuza system bbiri, enkola bbiri, presidential and parliamentary. Ne Museveni tajja mu parliament. Ebungereza abakulira ebibiina byombi Labour ne Conservative babeera mu parliament ng'omu prime minister omu leader of opposition because bakozesa parliamentary system, teriyo kulonda prime minister oba kulonda president, balonda bibiina. Kati mu Uganda tekisoboka kubeerawo nti eyakutte ekifo ekyokubiri ajje mu parliament. Ekyo kitera kukola mu parliamentary system. Abantu abalonda parliament wokka ekibiina ekisinza ababaka ne kireeta president. Ffe tulinga nga Bungereza, ne Bungereza president n'agudde mu kalulu naye era tebayingira parliament. Parliament eyingiramu, in fact tufaanana nnyo ne America. Okay. Mu America ekibiina ekiwangula kireeta president. Kati ate ekibiina gwe bawangudde tagenderako ku babaka be mu parliament ba mu senate kutuulayo, asigala bweru. Ye system n'oza Uganda gye yagoberera ya America. Kati tesobola kukyuka. Nze ndowooza ekikulu sikyalibadde n'ekyo. Ekikulu kyalibadde ebyobufuzi bya Uganda ekizibu kye byafuna. Ababisingamu obungi tubiyingiramu nga mulimo. Tunoonya nnyo ebyaffe okusinga eby'ekibiina n'ebyeggwanga. Kyova olaba okuviira ddala mu byafaayo abaddipi bagenze beegase basaze eddiiro, ekibiina bakidduseemu beegase kujja kuba Muzeeyi Boniface Byanyima abaasiga n'abalala bagenda beegatta ku UPC. Kati ebibiina bwe buzibu ebyala nabo. Ekyokubiri olw'okuba nti tuli nsi nga n'abeesimbawo nabo ebiseera ebisinga bayinike. Abantu bamusaasira n'abagamba nti bambi yaligenze mu parliament ne bamuwa emmotoka n'avuga n'akola ki. E Ghana bwe nasembayo okukyalira ekibiina ekitali mu gavumenti, nagenda ku ofiisi zaabwe mu Accra nga balina ekizimbe kya myaliro 25 nga sekuritale general w'ekibiina yalekulidde bubaka bwa parliament genda kubeera sekuritale general. Wano tulwana kuyingira parliament. Opposition ate opposition nga alekulidde obwamemba bwa parliament agenda abeere sekuritale general w'ekibiina ekiri mu opposition. Kubanga kimusasula bulungi, kiina ssente, kiina n'ebyekikola n'emirimu gyakyo mingiko okusinga gy'omubaka wa parliament gyakola. Kati olwaleero era ekimu ku bitawanyiza ebibiina mu Uganda wano ng'ogyeko ekyenaremba Museveni gyakwata mu ssente za Uganda n'asasula abakikolamu. Ebibiina by'obufuzi bassemujju ababirimu part time job. Kyova weebuuza poliisi nga tebazimanyi n'obasanga nga tebagoberera. Kati buli kintu ekikolebwa mu Uganda, buli kibiina ky'ebyobufuzi kyalibadde kiina na secretary wa poliisi nga batuulawo full time n'asoma ebya parliament nga ndamwe ababaka bagenda mu parliament yababuulira nti ku nsonga eno wano wetuli katwakyusizaawo mulina kugyogera bwe muti. Naye ebibiina mu Uganda bikyali binafu, bikyali byavu. Kati ate ababaka ba parliament bw'afisaawo akadde dakiika 2 n'addukako ku headquarter ate n'akula n'egya headquarter. So ebiteeso byalwomu bino nga bw'abinnyonnyodde njagala kubeera wa mazima. Nange saamanya nti Lumi yali aleese ebiteeso bingi bwe biti. Okay. Mu ntandikwa namugaa sigenda kumuwagira
nali manyi alese kyakulonda loopu kyokka bino ebirasa biraba kati teeka era musabye ekiwandiiko kindi maaso wano nange nzire mu kisome ntya nnyo okuwakana ebintu byesitegedde nenfuuka kapere kati bino ebirala ebimu byali bireeteddwako mu paalamenti mu biseera bya Rebecca Kadaga waliwo okwagala okuleeta bye bayita ba assistant speaker Tanzania bamuyita presiding officer Mheshimiwa Mwenyekiti tebalinganga mu Uganda mu Uganda speaker atula n'okufuuyisa tafuuyisa twabanga ne Kadaga n'akulungula parliament essaawa 4 era yali mukazi nga stamina y'amaanyi nga tagenzeeko kufuna wuzi okumala essaawa 4 Tanzania speaker omu wajja n'akubiriza parliament essaawa 2:30 ayita mu mulyango guno omulala n'ayingira kakati bali bana ne mu komawo ku 8 mulala yakubiriza kuba n'okuseera ng'obwongo bukola n'obutakowa n'amagulu naye wano bwa speaker abantu babwagala nnyo litakkiriza yadde kumuyambako atuula muli n'atuuyana n'atuuka nga n'ebigenda maaso naye takyabitegeera naye ng'ali wali tawummula luli twali ne speaker ono aliko kati mu kuyisa budget ne tutandika ku makya ssaawa 4 tumala mukaaga ogw'ekiro kikyoba okyakola ng'okyakitegeera naye obwa speaker yaabwe abwagala tayagala kumuyambako so kati ekyo olumu bwakireeta ngenda kukiwagira ekyokuleetawo ba assistant speaker kyagaana ku mulundi guli ekiteeso ekya deputy speaker of opposition ekya deputy speaker of opposition kirungi naye abe nale mbamululu bamululu gola twayombera buyombezi bu committee watekawo committee ya human rights mu parliament ey'omwenda eddembe ly'obuntu netugenda ali tesobola kwekyekinga akakiiko ako ate yetyobola eddembe ly'obuntu bakatuwe ne bakalemera n'essaawa yero bakatuulako ne bavumberera okwo